Ebyo muzungu Lisa Larson okuva mu ggwanga lya Busweedi nga myaka 7 byoggaza omuvubuka munnayuganda muwanda azizo emyaka 19 tebinnaggwa omuzungu bw'akomyona alangiriranga embaga yaabwe bwesembedde mu kwogera ku ne muwanda ategeeza nga buli musanyufu ennyo okubanga omwagala w'amasi n'akomawo nti kuba ebbanga lyabali taliwo abantu baali batatika okumusikirira nti omuzungu yamutebuka muyina wano kati abagamba mbu yandekawo nenga bambi mama fina neyanziza nnyo bandi byebintu byonkoledde mama fina ombereddewo alegeza nti ebyakomezawo Lisa Larson bingi nga mwe mulina enteekateeka z'embaga yaabwe egenda okubeerawo nga 29 omwezi guno munyonyo mukadde kano akasooka nsubira kukola mbaga ne lwakuba ye nga ye ayagala akikole nga kiri privacy aziza zemu okwetondera abantu nti wadde mu maaso g'abantu abo mu ggwanga kirabika bubi okwagala omuzungu naye bamukoledde ebintu bingi nti era ye kati ali mu kunoonya ssente tewali kirala byakankolera bingi bingi kati bwe ndaba nga bagamba omu n'omuzeeyi wange nti muleke kiki ekimundesa ye Lisa Larson agambye nti simusanyufu ne bannayuganda abamwamwogerera nti awamba n'okugasa abaana abato okuleetandika okwagala munne n'agamba nti kimuletedde okweraliikirira okuva mu nsi gy'ava tikuba musango anagomola they are writing in facebook a lot about me I'm a teacher how can I they tell I kidnapping children I work with children if I do it they put me in prison I never can work with children agambye nti ensonga zino yatuuka n'okuzanjula mu woofiisi y'omubaka wa Busweedi mu Uganda okuwala ebiyinza okuddirira mu kiseera kino azizi yeesunga mbaga ng'agamba nti olumaliriza ajja kuba agenda Busweedi yo bannayuganda mwennamwenna ennaku z'omwezi nga 29 banaye mbayita ku mbaga ennaku z'omwezi nga 29 bali ku Speke Resort Hotel bannange tufena tufeereyo yo bumba singa embaga eno ebeerawo azizi ajja kuba yeegatta ku gavana ese omuzungu yatwala ewa DC ne bagattibwa mu bufumbo of Kampala. A marriage is proposed to be solemn between me and Johnson Anarisa. Neither I nor Johnson Anarisa is under the age of 21 years. Yo! Kyokka waayita ekiseera kitono gavana ese ne bamutwala e Busweedi yasinzira n'adduka ku muzungu ono n'okutuusa kati omuzungu akiika okola gavana ese Obedi Lutale yakusakidde eggulu eno ku Lwabugere TV.